Mpunga ne grupu ye yonna ne Bwanika ne Mayiga baina abavubuka be batese grupu ya abavubuka bagenda kujja ne byambalo bya NUP bagenda kufuna press conference ku Monday bagenda kubiwaayo ku polisi nti bo bavudde mu nupu balekeddawo okwambala ebyambalo bya nupu bo tebalina galwanagana na polisi ku nsonga y'okwambala ebyambalo bya nupu Mpuuga Bwanika ne gurupu be bakiri emabega baagala okumalamu abantu abalala amaanyi nti kubanga bavunale busennyonyi bwe bambadde ovulo bazizzaamu abantu amaanyi kati babadde bakyali kubavunalebo Mama Zeduliga akubye Mama Zeduliga ayambadde ovulo kati okumalamu abantu amaanyi waliwo ekikungo ky'abavubuka abamu bakanyama abalala baki bagenda kujja nga bangi baweeyo ebyambalo ebyo n'ennyota be baabitungisizza aba bagenda obikola si baffe muwulidde nange nkutumidde nnyo nange nkutumidde bambi ebale kubeerako naw ekirala supiika tubadde tukyali ku supiika okubanga babba amabaati simanyi babba biki waliwo baasi ya paramenti eyabula ne baginoonya neebula supiika yagibba bagikwatidde ku ssomero lye nga yagikyusa n'okugikyusakyusa n'agitwala essomero lye mwe litambulira mu bitundu by'e Bukedia kati twagala kwebuuza kati tuddeyo tutandike okubala ebintu by'omu paramenti peni za paramenti ziwera iPad za paramenti ziwera entebe za paramenti ziwera ebintu by'omu paramenti omukazi oyo tiyabibba byonna n'abimalawo baasi yagenda njereere biki bye yatikka mu baasi okugitwala ogigabira essomero lye mulabye waliwo ebintu bye neewuunya banne njagala abantu b'omu Amerika musigaze ekitiibwa kyammwe kye tubawa kubanga omuntu bw'atuuka mu Amerika tuba tukuwa ekitiibwa ate nga ddala kituufu mugwanira ekitiibwa kubanga okupenetulatinga okulinnyonyonyo ogende ng'ogenze mu Amerika UK simanyiwa ne bwe waba wano mu Bawarabu gwamanyi kye kitu omanyi omuntu eyatandika obbigoba mu 2006 akaddiye paka n'olwaleero yalemu okujja wano naye ate bw'ogenda mu mawanga nga Amerika gw'oba wasukka nnyo ekisooka oba mugezi nnyo ekyokubiri bw'otuuka yeero obeera mugezi nnyo naye mazima ddala abantu b'omu Amerika musazeewo nga Ssaabasajja Kabaka abuze tumunoonya talabikako musazeewo okukyaza Nnaabagereka mbu ajje mu bubisaakaate mbu ajje simanyi mbu muyina simanyi royodina mbu muyina royodina ku Texas State Conference Center mbu ng'ennaku z'omwezi mbu ng'ennaku z'omwezi simanyi mmeka ng'ennaku z'omwezi mmeka nga 8 ogw'omukaaga 2024 ba MC ye Kaparaga ne Patrick Mujuka gwe tubadde tuli mu kulwanirira wano nakakuwa security alert emirundi emeka Patrick Mujuka nakakuwa security alert emirundi emeka Kaparaga ne Patrick Mujuka mwe ba MC ku Royal Dinner e Texas mwe bale nnyo mwe bali ddala basebo katubalinde biswaza kyokkanga byennyamiza eggwanga Uganda buli muntu alirabira mu kiti kiki nti abantu bangi bali bawa Uganda ekitiibwa nga balowooza nti oba oliawo munnange bannayuganda be basibyeko pulezidenti waabwe olw'ebirungi byabakoledde era nga balowooza nti munnange ebintu Mwami Museveni byakoledde eggwanga Uganda kirabika alikoledde ebyannaggwano gwate buli kaseera buli kalulu akabaawo akawuuta buva naye okuva Kyagulanyi Party Center mu lweyajjambye obufuzi bw'eggwanga Uganda munnanga ate ekifaananyi kya Mwami Museveni kyakyukamu lwa nsonga nti abaali bamulaba ng'oweekitiibwa abaali balowooza nti bannayuganda be baasalawo nti Mwami Museveni atukulembere paka lwalikoowa batandise okukitegeera Mwami Museveni ate si yaliwo olwakuba nti nno amaanyi gayina mu bantu mangi wabula abantu abamuli ku lusegere boononedde ddala ekifaananyi kye nti Mwami Kyagulanyi Party Center buli muntu akulaga kkala z'entuufu bwe yeeyisa anti lulinga n'ababaka ba paalamenti batya okwogerwako olwaleero sipiika wa paalamenti
wuli gabi nondi ate ya situ kitemu bus ya wewa yoko le minimoja parlamenti. Najitu wala minimoji nguo mungu ya kula musomero liyelimu. Cheo unyesa, jibufudeko achale bukana na guwakuli yangu zi. Bamute yako sanctions kumba mabati gaba naku awe kala mojia. Katingate guanga liuli ya nebino, ndi ya bie bus ya guanga ya parlamenti. Ebintu nga bino wifuruma ku international level, chideka wichifana nchi ya Uganda. Aba wanga mwai Museveni ya chiti wanti musajia wa chiti wanyo. Ilanti mwagaluwa wa manji mwa Uganda. Uba ulile bintu nga bino. Ya chiti wache chongela kulinyia. Uba chongela kuka. Kubanga spiko mlambo kustukita mchintu nga chino. Chitegeza nti president ya bavu nani waku nsongezo. Gwate spika sobrate uke nyigira mbopi president na manyana asiliko wa cities. Echama zima. Uba ulile bino singa spika. Tachali spika wa parliament. Yandi bade ya zidu wa depali na anonyeleze wako, uroi mivuye jimuageru wako. Na imu na itagambu wako, abasi lisebu siri sibechiku watako. Bandi bade wa ugamanti, sidake bali, tusoke tunonyeleze butuna azula nge wiku wako bitufu. Oja kubiela wewo zako. Butuna azula nti bichiamu, oja kundamu office okole. Na imu kugambi wa mle seo mparlamenti, achia serving anga speaker. Kati ya mawanga agawa dega tuwe chitiwa, uruwali roga seka usesi. Now, Echirala, Supika, tubade tuchaliku Supika, okubanga babba mabati, simanyi babba bichi, waliwo basi ya paramenti ya vula, nebajinonya nebula, Supika ya jibba, bajikuatide kusomero lye, nga ya jichusa no kujichusa chusa, na jituwale somero lye mweli tambulida, mubitundu byebukedi ya. Kati twagala kwebuuza kati tuddeyo tutandika okubala ebintu by'omu parliament. Peni za parliament ziwera, iPad za parliament ziwera, entebe za parliament ziwera, ebintu by'omu parliament omukazi oyo tiyabibba byonna n'abimalawo. Basi yagenda njereere, biki bye yatikka mu basi okugitwala ogigabira essomero lye mulabye. Waliwo ebintu by'enneewuunyisa.